Yesu eyegombebwa mu mawanga gonna ye kennyini yali bujulizi. Kituyamba butajja maaso gaffe ku Yesu Kristo. Njagala kukakasa nti tolwana nange. Olwana ne Katonda wange. Julira Mukama ofuuke omukisa eri abalala. Omulabi waffe omulungi nkwaniriza nate ku program Julira Mukama. Yenze Dembe Habert omuweereza w'omweno program era omwanjuzi wo era nga tuli buterevu ne Bukenya Huntington omukadde w'ekkanisa eya SDA Nanziga eri mu maya Chengera era nga ali wansi wa Busega Church District nga muyo aweereza nga Vice Chairman wa district wansi wa Musumba Ziwa era nga ye mukulembeze wa social and welfare mu Adventist Men Ministry ku Central Uganda Conference. Ate era nga ye director wa Nanziga SDA Primary School watugambidde nti nno bali ku musingi ogw'obwa Katonda era nga batunulira nnyo Grace Link enjigirize za Grace Link abazitegeera obulungi ennyo okubeera nga batendeka abaana baffe nga babatendeka mu ngeri ey'okutya Katonda n'okubeera nga agulumizibwa mu bulamu bwabwe. Ekyo nno kiyitirivu nnyo era nga nkikooneramu kubanga amasomero ag'obukristaayo geetaagisiza ddala mu kiseera kino kye tulimu. Ellen White agamba nti no one of the reforms ezimu ku nkyukakyuka ze twetaagisa okuddayo ku nnono ey'ekkanisa kwe kutendeka n'okuyigiriza abaana baffe. The education reform. Abaana beetaaga okubayigiriza emisingi naddala egy'obukristaayo mu Seventh Day Adventist Church. Twogera ku misingi egya Bayibuli kubanga Bayibuli yetugamba nti mu Yokaana 17 olwokusatu nti nno kuno kwekola ki bwe bulamu obutagwawo okutegeera Katonda omwo ow'amazima ne Yesu Kristo gwe yatuma. Kati singa tuba tusobola okutegeera Katonda kiba kitegeeza nti nno okuyiga kwaffe awo nno kuba kw'amakulu. Entamwewulira muliro mubereberye. Mwebale nnyo mwebale ddala omulimu ogwo gwe mukola ate era tusaba Mukama ayongere okubakozesa abagabirire abawa omukisa era abasobozesa okubeera nga munywera mu buweereza obwo. Tugenda atugambe nti director wa Remnant Crew Ministries ng'era eno buno buweereza babe mulimu okuyimba mulimu okubuulira enjiri is an evangelist awo nno ogenda kwongera okutumenyerawo otubuulire how do you become an evangelist wabisomerera oba evangelist by the power of God kubanga waliwo Yesu Kristo yeetendekera bennyini yatendeka abayigirizwa be 12 naye ate ne wabeerawo bali be yasisinkana kwegamba nga batendekebwa mu ngeri ndala ate n'abatwala buterevu nga Paulo naye batugamba nti no Paulo took over 20 years ng'ali mu kuyiga ng'ali mu Arabia ng'ayiga paka bwe yatuuka kwegamba obuweereza tetusobola kubutwala nga kyakuzangirako twetaaga okutendekebwa. How long do we need to be trained? The glory of God. Mukama Katonda yamanyi kubanga abamu it takes a day, abalala it can take a year, abalala it can take months, abalala it can take even 10 years nga tebannaba kutuuka kutegeera kikyakola naddala okuweereza Mukama Katonda waffe. Sebo tukwaniriza nate mu studio za 3 ABN TV. Kama favors we. Yes sebo. Waayo okulamusa kweri omulabi waffe otusabire essaala eggulawo mu butongole. Nange omulabi waffe atulaba. Ate agenze nga atulaba okuva gye twatandikira. Okuva gye twatandikira. Aze nga atulaba. Awamu ne bakuba n'amasimu awamu ne beebaza awamu ne bagamba nti byogera bituufu obo ku masitoori eringa firimu olinga ibyo firimu byaliyo ddala abooluganda eyabakolanga Danieli mu mpologoma oyo yawonya abaana ba Isirayiri ye Katonda ow'akaakati mulamu akyakolera ekyo ebiva ng'aba ssebo
nti ebyafaayo bino mwebale nnyo Avento Productions mwebale nnyo FBN kubanga this is the modern day Bible. Amen. Bible ebitujulirirwa ebikola by'abatume b'ennaku zino nawo birabirako ddala era osobola okubijjulira. Byayima tugamba nti owangude biki mu lugendo lwo tulage amanyi Yesu gakuwa ono tuyambako tumanye naffe eyakuwonya naffe gwe twagala. Katwebaze kabaka waffe ow'ekitiibwa webale nnyo kubanga otwadde obudde obulala okukujulira bino bye twogera tewali yabikola gwe kennyini kabaka gwe wabikola. Kati tusaba nga bwe wabyatukolera ffe bikolere n'abantu abalala oyo anaabiwulira bubeere obulokozi gy'ali ayi kabaka naye ekitiibwa kidde gy'oli ffe tutowazibwe nnyo mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amina. Amina. Waliwo ekyansanyusa mulundi gwe twasembayo okunyumyamu nga otulaga nti omusajja yakuwa omulimu ogenda okubeera nga oyimba. Yes. Naye nga Mukama Katonda akusegguliza ekifo okutuula n'abalangira. Exactly. Ndowooza weebuuza nzaani ayogera n'omusajja ow'amaanyi ayenkanidde awo Munyagwa owa Golden Gate Choir. Ate nga si Golden Gate Choir yokka yali ng'akola ku television. Okay. UTV by then twagiranga UTV ne Radio Uganda nga yonna akolayo kati nga musajja w'amaanyi ate nga is a business consultant yalina gye bayita Muyenga business company w'abantu magezi. Naye nga ekitone kyo ekyokukulukusa kasukurano waliwo kasukurano soprano kakulukuta waliwo omwana atera okyogera omwana oyo alina omanyi tulina programu wano yimba nange ngimanyi nnyo tugenda out okukwata omwana amanyi okunkuba nagamba kasuprano k'omwana ono kakulukuta katambula awo nno nga owuliro eyo yali tena omusajja n'akuwulira ng'oyimba ate bwe nagendayo by the way nanzija mutena n'ateeka mu bass. Anti era bagamba nti abayimbi ba tena basobola bulungi okuyimba bass. I never knew. So wagenda wayimbako mu Golden Gate nnyo tubulire kuyimba okwo wabuweereza bwo bwali butya mu Golden Gate. Kakati bwampita by the way bwangamba ekintu ekyo kye kimu ku ntale ennene zinalina bulamu bwange kubanga wano nalina zinaabala Dramactors nga bwezanyiramu nga balinamu nabo nga banneetaaga nnyo naddala mu Katemba bali musajja nnyo wa stage Katemba nze Katemba nali tulina bwe tufaananyamuko okimanyi nange nazannyako ku stage okirabika ze nazannya ne Alex mukulu mu Impact International gundi mwayimba 30 years of banana 30 years of banana Edward Mutesa. Oh dear, that man. Nange nnawe kufaananyamuko naye obujulire obwabwe bwa mulundi mulala kakati nafuna obuzibu bw'amaanyi nnyo kubanga wano baali banneetaaga nnyo ate nga ekitundu kyenzannya tebalina mulala yeetegese kukizannya baita we nazannyanga ekitundu bakiyita Kapalaga. Kapalaga ng'akola mu nnyumba y'omugagga Kapalaga kakati nga ate nga bano baagala nenzannye Pascal era nga nakyo kigwa bwebyo kati nga tebalina muntu bano ayinza kufiitinga wano kakati bwe yaŋŋamba jangu tuzannye ne mugamba bano banneetaaga naŋŋamba nti no nze nja kuwa omulimu obadde osoma esfonti nja kuweerera kakati lwenzijukira lwali lunaku lumu era bannange nga bano balina bazinaabala Dramactors balina mbajjukira sinabala nnyo kakati sinabala Dramactors baali bagenda kuzannya mu Ndeeba. It was Easter nga bagenda kuzannya mu Ndeeba naye ng'ate Golden Gate Choir egenda lya Ntonde nagenzeyo mu Golden Gate nenzannya everybody nagamba tufunye omuntu gwe tubadde twetaaga tufunye gwe tubadde twetaaga kakati nga nina okuva Cold Kampala Martin Road
aba Golden Gate bangambye balindire ekibuye ku Shell. Yes. Naye nga ate nina okuva wano ngende wali mu Ndeeba. It was Good Friday. Wali basimula Good Friday tulina okuzanya ne bazina abala mu Ndeeba. Yes. Kakati nengamba yenkole ntya. Decision ya nnema. Kakati bwe nagiranga nenzirako wano kuki? Nenzirako wano ku Shell. Nenyimirira ku Shell obwenti. Bano bajja bansangewo. Nende bano sawa gamye nti sijja kujja. Nenzikirira wali nzikirire mu Ndeeba ngende. Kakati nasigala wakati awo. Era Golden between two opinions. And there was no masimu by then. Kai. Tewali simu. Nagenda okulaba Golden Gate ne bajja ne bayimirira wali naye nga nze ndi wano nga ku katale kekibuye awo wali ka park ennaku zino manyiwo bulungi kakati nemba lengera ne banoonya ne betwolola kasajja kano kabulidde wanga tebandaba ola bulungi kakati by then nga ziri ku ssaawa nga zituuse zigenda mu 9 kakati ate eri batandise dda mu Ndeeba mu zina abala ate nga yonna olina role. Nina role kati nembera stuck era nagenda okulaba after something like 40 minutes nga kigati ya Golden Gate ate nga tewalingawo masimu nti tewali simu kigati ya Golden Gate ngepita kwesi ngegenda kakati neno saagenda nentambula nenzirayo ku Kampala ku Martin Road bombi tewabazanya bonna nabayiwa. That is the problem of the decision. By the way, let me tell you this. Kino kyo kirina ekyokuyiga kyekimpa kubanga kino nabadde era nange ngezaako okulwana n'ebyawandiikibwa nga okuyiga kwe nafunye nti no tuli mu kiseera ekizibu ennyo era ekiseera ekyembalaasi eri eyakyenvu ey'ekibuguumirise one leg for Laodicea kwegamba where you are juggling between two opinions obwakabaka bwa Katonda ate n'ebyensi kiri gundi kye yali ayogerako nti no lwaki ensi tojenjoyinze oli eno gy'oli totegerekeka yagadde nkajjeyo tisagala Katonda wamaliriza nga togenze saagenda Lyantonde gye baali balaga aba Golden Gate ne mu Ndeeba nawo tewabazanyira bwe naddayo ne baŋŋamba tiwagenze olwo nfuta akaveera kange akalimu engoye zange togenze tisigenze lwaki bonna bandese nenebaka nenekirowoozaako ku Mande bagenda okuvaayo Golden Gate omusajja Munyagwa yita tata ng'alemerako yajja yasibira nga tebalabana kutuuka Muyenga gye baali olwava Eryantonde basibira Martin Road nga bakodogi bannonye ne bagamba jantugende era olwo yanzijayo sadda ku Martin Road. That was the last time nogendera ddala otandika okukola omulimu era nentandika okuzenya bano bakomawo ne bankima waliwo omusajja bamuyitanga Kalyango yali akola mu Ministry ya Trade nangamba nti nange kankuteeka ku musaala kankuwenga $5,000 kati that was 1986 and that was a lot of money. That was a lot of money. Nangamba kankuwe $5,000 nja kuwange $5,000 buli mwezi ne mugamba nti ate kakati oli omusajja yagize dda kakati saagenda $5,000 ngenda mu Golden Gate Choir nabeerayo emyaka egiwera naye kankutegeeze nagendanga nenkola kokuba yagenda nampeerera kwe 6 Kampala High Gondi Munyagwa watulira Kampala High gye natulira wano mu city natulira awo 1988 otula senior 6 esebo kakati nentandika okuyimba mu Golden Gate to the extent ndi yatuka ekiseera nangamba nti wamai twice ozanya at the same time oyimba ate ng'oyimba bass very rare voice kugamba ne tugenda twatambula okere naye mu byonna kye nsinga okwenyumiririza kiri kimu kokuba saakola nga bwe nandikoze ku HSC kubanga nalinga
mukozi mu office ya Muyenga Business Enterprise eya ya Mr. Munyagwa kati nakeranga ku makya aba S5 twasomanga lwaggulo nakeranga ku makya nenzijja nenkola ki nenkola paka saawa tukera ku nnyo paka saawa 2 tuli mu office ku saawa 4 ku saawa 7 nengenda ku ssomero kati ku saawa 12 n'okomawo ne mulinya ne mugenda ne muddayo ne mu training okuva ku saawa 2 paka saawa 8 rehearsal nga muzikolerawo Muyenga ewa Munyagwa awaka nga tuliwo abavubuka nkwaya twalingamu abawera 24 kai that was a big team kakati obudde obunaasomako buli luddawa ekyo bwekyo kyali ne mu 6 kati watwala nakyolero oba katonda yakola n'okutuuka okufuna points ezintwala ku university wazifuna zo nazifuna ofuna mmeka ku senior 6 senior 6 nafuna 12 nofuna principal passes zo 3 naye nga ekyannuma kiri kimu singa na concentrate nga banimpadde makerere kuki kati ate ove mbino ebyali abakusomesa gwe naawe wali ozirina awo webaza mukama abakusasulidde waali bayiseeko oti omusajja yaŋŋamba nti nno nti abantu balina enotion nti singa waliwo engeri endala yonna gye naali kugjeeko ssente ezo nga sikukoledde naye kyeneebaza Katonda gye naaliyiseemu nemba nga nzifuna bufunyire nga sikukoledde kyeneebaza Katonda kiri kimu nti mu Golden Gate Choir nga nkola mu Muyenga Business Enterprise mwe nayigira okuwandiika feasibility study amiina mu Golden Gate Choir mwe nayigira okuwandiika business letter amiina mwe nayigira okuyimirira mu maaso kubanga Munyagwa practically hands on Munyagwa yali nga is a business consultant naye nga tasobola kukola ki nga tasobola kutambula nga ali mu kagaali kati jjukira nti twakoleranga abantu feasibility study ne tugenda ne tumwogerera mu maaso ga basajja nga abajja tebasoma n'ogenda mu maaso ga bank manager n'oyogera naye okumuconvinsinga ate nga kugamba you must come back nga omusajja ono bamuwadde looni okitegeera kakati ne mugenda mu mmotoka n'akukokinga mugamba bwe ne mumuleka wansi n'ogenda fulo 15 ku Cham Towers by then yali Uganda Commercial Bank njijjukira n'olinnya ku Uganda Commercial Bank n'otuleeyo n'ogenda n'omusajja mu kanzu nga yegwe business nga kati gwe mwogezi we agenda okumatiza accountant muve wa accountant mugende wa bank manager esebo baliko babatereroni ntegedde kati ng'oteekwa okwogera oluzungu n'olumalayo oteekwa okwepresentinga ate ng'oli okwegamba very confident togamba nti bino Munyagwa yabiwandiise no bino byonna bimwawandise mu feasibility study oteekwa okubimunnyonnyola physically omusajja agambe nti yes speaking with composure with confidence era kino kyatuyamba engeri gye wali munnakatemba gye wali omuzanyi w'oku stage kuba kankubulire sijja kulimba bwe nasajjako nange ku stage there is a confidence gye nadevelopinga gye nali sirina owulidde n'okusoma ono omugambe ki mu kiseera kye kakati ekyo kyanyamba nnyo kati ekyo noba ng'osobola okuactinga noyingira into another character exactly amazima gali nti Munyagwa teyatuwanga musaala but kikyo wafunayo naye kino kye twafunayo kino kati nze omusajja yagendanga mu maaso by the way Munyagwa yatandika mukalazi yatandika bino construction bureau of accountancy right bureau of accountancy kati kamu wane seguku naye nga amagezi yagajja ku oyo buli eye tosobola kuyita mu ngalo za Munyagwa n'omwewa ng'ojja Munyagwa ye yatendeka mu byamawulire Munyagwa yatandika Kisuule waguma
yamwekeranga Kisule Waguma nawe twali naye eri kusimba okitegedde nnyo oyo Kisule Waguma yes obuli babujulirwa bulala naye akuteka bujulirwa nga bw'oyita mu ngalo za Munyagwa akuwa real training ne Kisule Waguma naye yayita yeeyo twali naye yes okay kati nga yali mu side ene y'amawulire nga nze ndi mu side ene ya business consultancy kakati ye Kisule Waguma agawangaddemu paka kaakano nnyo akyagasoma nakati agasoma kakati ekyokubiri yajja asoma aga Katonda owange twengeri gyabiruseruse n'atuyamba nnyo kakati ekyo ng'okitadde ku mabbali Munyagwa yatutendeka yatukwatanga ng'ova ojja bwoti wazze genda ku ssomero n'agamba tugende ku rediyo n'ogenda ku rediyo n'oyigiriza abantu bayina yakisoma n'agamba genda e Kawanda olaba omukyala gundi tewali simu olaba omukyala gundi yakulira gundi y'obutiko ogende omugambe Mr. Munyagwa antumye ombulire kubikwata ku butiko nakusomera omukyala nakubulira nga obutiko ng'obuwandiika n'obuleeta ku rediyo n'okomawo nga tewabuuziza ekibuuzo kiri kurusyo kati obutiko babukolamu ki ddayo genda omubuuza obutiko ova mu Kampala oddayo e Kawanda madamu kakati ate buno obutiko babukolamu bwabika bimeka n'owandiika kakati nagamba prepare this nze ngenda kukola ku radio ngenda kukola introduction I'm going to introduce you kati golyoka otuwe good expert view esewo kagamba katonda nze just an S5 omwana wa S5 student notandika okwogera ebintu abantu obulamu bw'abantu nga enyanjula gyakwanjulayo yokka nga gwe yekka gagamba with me nze wano nazze n'omukugu mu butiko otyo omwami Bukenya Hannington olwaleero gwendese agenda kutuyigiriza ku kulima obutiko he's an expert abitegeera bulungi nnyo kakati nga gwe olookankana gw'omanyi ndaba bannakatemba mabega wa microphone kakano noyigiriza abantu obutiko noyigiriza abantu obutiko noyigiriza abantu okulima obusaanyi kubanga by that time mwami Munyagwa yali yasoma ne yali yakola yatandika amawulire n'ekintu Musoke yali prime minister kakati najja n'amugamba njagala otuyigiririza abantu bayiga okukola ebirimu egikolekako egisoboka kakati nga ffe bakozesa n'ogenda mu kampuni oyo ndowooza yali Katonda ng'akola through Munyagwa waliwo ebintu ebimu nga tusobola na kubinnyonnyola because it's the doing of God and it's marvelous in our eyes enkola ya Katonda iyo esukkuluma okutegeera kwaffe abaana b'abantu kakati that confidence n'ogidevelopinga ne muvaayo bwe muti enkeera kyekimu ku bintu biwaganyulwa mu Munyagwa and that one I can't buy it with money nga tasasula misaala naye nga mwategeragana omusaala mukutegereganira nga tajja gukuwa nga ye kwegamba yali simusasula naye kakati nze bwasasula batasasula wafuliramu infact twategeragana n'omusaala olowooza tetwategeragana na musaala ku nkomerero n'omuva ku rediyo olwaleero enkeera abantu ne bayiika ku office nga bakunoonya bakubira amasimu yayigiriza obusaanyi kakati nga what we do n'ogenda bino bye bawandiise n'ogenda n'obitayipinga n'obawa gundi n'obiteeka ku stencil n'obicycletilinga n'ofulumya n'obaguza empapula ezo kakati eyo nayo bizinesi ng'etukolera kakati mwali mutetenkanya mufunze mwami Munyagwa nga akuteeka tewali muntu yakola na Munyagwa era nga bw'okola ne Munyagwa n'osigala ng'oli bwotyo nga gwoli oba mukolimire oba Munyagwa n'atuyigiriza kakati bwe namala S5 S6 nga maze ogikola Munyagwa n'aŋŋamba no olwo batututte nze passion yange by that time kubanga batwali najja nankumbi twali tutandiseewo ekibiina nga bakita Freedom in Christ Evangelical Group Fisege kakati in fact awo wewali turning point yange nkugambye nali nga Martin Road ng'obuyaye butandise okujja
naye bwe nagende najja nankumbi ne tiiminga ne Kisuule ne ntiiminga ne kubanga ne Kisuule wamusanga najja nankumbi twasinkanayo 1983 ne Musumba Kalemera Mutebi bantu mwe nga muli badda kakati ne tukwatagana nga mwakwatagana ne tukwata omanyi nani nsula kwa ku Martin Road kati nga wano ku Wembley express we training ira kakati nzo okusoma kwali kuganidde awo era singa yali kakasatu nzo okusoma kwali kuganyi kakati nga ngenda wano ku training nzo okusoma nzira ku training ate ku Thursday ne ngenda mu Katemba ku National Theatre kati naye kasatu yankwatako nangamba yagenda nansanga nga saasomye Luzungulwe nabadde ngenze kugula ki kugula tiketi nga nze gulira abana tiketi nangamba Bukenya sikulabye mu gundi yange mu klasi yange ne mugamba yesebo sibade siriwo lwaki muzadde wange yabadde antumye nangamba genda kuwandikira ebbaluwa era ganti yabadde akutumye nalabirawo nti ngudde mutoyi ne mugamba sebo mbadde nkulimba n'omulimbulula kwatiramu katono nnyo omulabe waffe atulaba ku lutimbiro 3 ABN mu butuufu tuva wala era gye tuva singa tutunulayo ne tulaba Mukama Katonda bw'atusaasidde bw'atubedde bw'atuwaniriridde bw'atugabiriridde era bw'atukuumye okubeera nga tukyali balamu ate nga tukyagenda mu maaso tetugwanye kweraliikirira ekijja mu maaso tuli ne Bukenya musajja Njasabigwa omuweereza wa Mukama era nga atutotolera olugendo lwe nga atuwa obujulirwa kansubire nti nno we tutuuse olina Mukama Katonda kyayogera gy'oli nange tugenda kumbulamu katono nnyo bwe tukomawo aho wennyini we tugenda okutandikira tulyoke tulabe biki ate ebyaddirira ku 3 ABN TV program Julira Mukama tovaawo katudde. Yesu eyeegombebwa mu mawanga gonna ye kennyini yali bujulizi. Kituyamba butajja maaso gaffe ku Yesu Kristo. Njagala kukakasa nti tolwana nange olwana ne Katonda wange. Julira Mukama ofuuke omukisa eri abalala. Buli lwa Sande ssaawa 5 wano ku 3 ABN TV nange omwanjizi wo Nantume Nora. Kulikayo mu kaseera ak'okuwummulamu oli wakati mu program Julira Mukama nange Dembe Herbert Sekanyumiza omwanjuzi wo tuli wano tukyagenda maaso n'omusajja wa Katonda omusajja Bukenya Hannington. Bukenya Hannington. Yes, sir. Otulaze engeri gy'omalako senior 6. Yes. Ga musajja Munyagwa kizibu okusanga omuntu Yes. awaana omuntu namu waana to that extent. No. Era Mukama Katonda In fact, kyemmanyi nti and it is good anyway. it's- Kubanga on the other hand kyenjagadde Yes. okujjayo nti sometimes tukola kye tuyita character assassination nga noyogera bibi byerere bikwata ku muntu in the process nobanga omuttattala naye gwe kyenkulabyemu ozimbye omusajja otuwadde ekifaananyi kya Munyagwa nendaba omusajja alina ekitone Katonda kwakoleramu omulimu ogw'amaanyi okubeera nga akulira Golden Gate Choir. Yes. Si kyekyo kali na different companies. Yes. Ate nabeera nga abasajja nga gwe abagurumize Exactly. ne mubanga muli baweereza ba Katonda
n'omusajja wange Kisuule waguma n'omusuulamu ndabire ddala ekitiibwa kya Katonda agulumizibwe Yesu Mukama waffe mulungi. Kati otandika ddi okufuuka theologian? Kakati mukadde Musumba Kajja nga tuli enajjana nkumi tutandise gye bayita Freedom in Christ Evangelical Group. Eyo yenyamba okuva mu buyaye. By the way, twalinga ba contemporary baffe yalinga Katolu Bwama. Katolu Bwama ne Medi Sereko Sebuliba. Kati abo twalinga nabo ku Martin Road yawo. Okibe ne babe mukibi. Na tuli abo ku Martin Road. Afri Talents. Abo. Kati bo bagenda mu Afri Talents. Kati zenengena mu Golden Gate. Kati munyagwa gondi Katolu Bwamere yangamaga mu kisajja kuli kasiru nyonyo. Talent nojibika ketaka kati ofuna nyoki nti ndi mu buweereza ate abo buli obusiru. Kakati ng'ensajira babulala. Naye bwe tubeera bwe nvaayo bwenti bwe tugenda tutandise Freedom in Christ Evangelical Group. Twatandika kutambula nga tuvaayo ku ssomero twalinga kutoloka ne tujja ne tutandika ngaffe omulimu gwaffe kugenda kuwakana n'abalokole. Nze Kalemeera ne Kisuule ng'omulimu gwaffe kugenda kuwakana n'abalokole era nga bwe tuvaayo ne tugamba twabasinze. Kakati abaana ne bagamba tujja kugwa naye kankubuulire musajja bamuyita Kasaato yali musajja nnyo teyatutaataganya naye tugamba naye mufeeyo n'okusoma era njagala okutegeeza twali mu gurupu abantu nga mukaaga tetwalina na chaplain ku ssomero naye ffe twafuuka ba chaplain ku ssomero. Kati omundi tutandika okukola omulimu enajja twabatiza abantu nakakati bakyaliyo omusanga nagamba naye omulimu gwammwe gwe gwanokola. Omulimu gwammwe gwa Fiseege gwe gwakola. Kakati omusumba Sendawula watulabira natuka baana mmwe mwandigenze ne musoma obusumba. Kati bwe tugenda ekyo ne kisigalamu mwandigeze ne musoma obusumba. Kati nze ne Kalemeera bwe tumala S6 Kalemeera yatulira Light College Katikamu. Nze ne ntuulira Kampala High School. Waliyo paka Senior 6. Senior 6, yes. Naliyo paka Senior 6. Kati bwe tuvaayo natuka mugende musabe. Netugenda Ebugema. Ne tusaba. Esewo. Ne batuwa naye nga Golden Gate yano tujita. Era bwe tutuuka ku university ne Kalemeera ne musikayo ne muleeta. Naye Ebugema. Naye nayingira Golden Gate. Naye nayingira Golden Gate. Kati ne kiba kyamaanyi. Ne mutandika okuyimba mu. Era twavanga mu byaffe ebya Golden Gate. Oluusi nga tutuuka ku university saawa 8 ogw'ekiro. Okitegeera kati nga bino tubyagala nnyo naye nga nabino tetubita tugenda era ebiseera ebyo omukyala twalina omukyala nga bamuyita Robinson ngamba Huntington. Robinson yali mukyala mu Ngereza naye ng'asomesa Lungereza Ebugema. Concentrate Huntington concentrate. Kakati twasomera emyaka gyaffe by then nga tusoma egi ena. Kati bwe tufuluma kati ate olwo nga tutandise Remnant Crew. Remnant Crew gyeveeyo. Tutandise Remnant Crew etandika etya twatuuka ekiseera nga tulina ebirooto nze Kalemeera Mutebi ne Kisuule. Ne Kisuule ali mu Remnant Crew. Twalinaye mwali akyali bebamu ku ba directors ba Remnant Crew. Era yakulira ekitongole ekibulizi ky'enjiri era recently last year twali naye n'akola omulimu osaabalangira ne tutandikayo ekkanisa ne Kisuule naye ngenda muleeta mu ntebe eyo. Seba oteeka omutuusa wano atule mu ntebe eyo asooka tuwe obujulirwa. Kakati tuva Ebugema ne Kalemeera naye olwo tutandise Remnant Crew tugitandika tutya twatuka ekiseera ebirowoozo byaffe ne Muzeeyi Munyagwa n'ebigaana okukwatagana. Kakati nga ffe waliwo we tugoba kiki kye twali tugoba ffe nti tukole complete ministry ng'erina esobola okweyimirizaawo
self sustaining kubanga waliwo omusajja yali atuwadde ettaka bamuyita Mutaasa gyali enda kakati asabira najja nankumbi nga atuwadde ettaka ebuwama ekazaaga 5 nga tumugamba muzeeyi gwe genda mu ofiisi yo okole ssente mugaati tulina kigaati ya Golden Gate evuga abasajja nga tulimu abavubuka abakulu abasusiza emyaka 20 nga tusuka abantu 14 abasajja tugende tulime eri tukomengawo n'emmere naye twagenda okulaba nga muzeeyisi takiraba nga bwe tukiraba kakati omusajja bamuyita Lujja netugenda netumuliiramu natugamba baana bange nti muli bakulu kakati ebirowoozo bimwagala okukola mwe nyini mubiteeke muki munkola mukole ministry yamwe mubiteeke mu nkola naye ng'omuntu akugamba okuva mu Golden Gate ng'olabira ddala ng'olabanga akugambye okulya embizzi Golden Gate nga yatukwata mu mutima bweti nga ffe tuziri recordinze ensi yonna ng'ewulira tugenze e Rwanda tugenze e Tanzania tugenze Congo tugenze Kenya tugenze ekintu kitukuteebwa ng'amavaamu mu Golden Gate naye time yatuuka ne tutuula wansi tugamba naye ebintu bino byetaaga okukola ebirowoozo bino bye tulina byetaaga okuteeka mu nkola twatuula ne Kalemeera Mutebi ne Kisuule twatula there is a guest house bagita Frodak etukuŋŋaanya abantu bwe twali tugire nabo ne tugamba nti kakati tugende nga tutambula nga bino ebintu tugende nga tuyimbayimbako buyimbi naye kino kyetwagala tuteeka okiruka kiteekwa okugguka Mukama n'atuyamba ne tugamba tutandike obuweereza buno byali ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogw'11 1994 ne tugamba no tutandike ne tutandika gye bayita nga kye twagala kino nga mulimu ebyenjigiriza mu ministry eno nga mulimu ebyo bya evangelism together with the music naye nga mulimu ne health okira bulungi kulengera ssebo kakati Kalemeera bwe yagenda ne bamuwa okugenda empigi ng'omusumba naye nga Bukenya Kisuule ali ku Buddu Masaka yali ku Buddu otyo twetaaga omuntu anaasigalawo mu ministry eno essebo kati nze nensigala nga ndi 100% ku buweereza bwa Remnant Crew kakati ate olwo ngenze nsomye community health tutandise ne kye bayita Bunga Kalungu community based health care ekintu kikutteyo nina abantu twatambulanga ne tunoonya by that time nga HIV AIDS ali waggulu nnyo kati nga tulina omusajja bamuyitanga kyenda mwena mwawonera wamu abaali ku stage buweereza ekyo nja kyogerako singa tewali buweereza amazima gennyini singa kakati ffe bamu ku bafu naye wagavanga ku stage era bwe nalinga mu Golden Gate nga nze mbuukinga nga sikkiriza ku buukinga hotel manga hall eteina mabega rooms mwe tusula nkankutegeeza ebikebo byalinga bingi abavubuka basajja baafa twabengananga nabo ate nga zenji representing abasajja buli gurupu y'abayimbi kubanga abavubuka naddala abaali mu gundi mu ebibiina ebyo ekigambo ekiyitibwa okusaasaana kw'akawuka kwali kungi nnyo kakati nga bwe tumala bwe tutya okuyimba Museyi Munyagwa n'asigala nga akyalihuuza ku bantu I always commanded the whole team withdraw ne tugenda mu rooms ne tunaaba ne tukola ki netuwummulako ne musoba ku kigambo kya Katonda ne twasomeranga ddala ne kibawujjawujja kakati bwe twamalanga okuwummulamu after something like 30 minutes
ng'abadde ajja okunoonya njagala abadde azanya nga Pascal oba aliwa abakazi aba abadde azanya nga Pascal oba aliwa nga toliyo kati after 30 minutes nga bamaze okugenda ne mulyoka mukomawo muzeeyi ne mumutwala mu ruumu ye ne mugenda wali ne muli ekyeggulo abwetu bwe twasobolanga okuwona naye kyeŋŋamba kiri bwe kiti nti nga HIV ali waggulu nnyo mu biseera ebyo prevalence rate yali waggulu very high 90 91 89 90 91 92 akutuukira ddala awo mu 98 awo it was even in 2000 something yali embeera yali ekyali kakati twatambulanga nga tulina tiimu ey'abayimbi abo ne tugenda nga tukoze tiimu yaffe gye bayita kubanga nze nali maze obisoma nga UPMB yali maze okunjigiriza n'ogenda ne mubatambulamu abantu ne mumanya wali omulwadde kati ne mugenda ewa Dr. Harrison eyalinga akulira Africa Basic Foods oluvannyuma yavamu East Africa Basic Foods kati ne mugendayo n'abawa amata yayinanga amata nga bw'oganywa omulwadde bw'aganywa asobola revitalizing white blood cells abadde omulwadde omuyi nekyenemusanga ng'atambula amata ago era nga tetugafumba kati twagendanga mu kansango omwo netugagaba era kankutegeeze twabatiza abantu out of that yes netubatiza abantu kati nga tulina this community based health care nga tulina music nga tulina era we twatandikira naŋŋanda Kalemera yabuulira ffe netugenda netuyimba 1 week netubatiza abantu 13 ekkanisa netandika netugenda bunga town church 2 weeks kale nga Kisule yabuulira 2 weeks ekkanisa nezimbibwa kati nteeketekezo zombi nkitegeera kakati naye tuba tukyali awo naye nga tulina abaana bangi abavubuka bangi bali awo naye nga tetebasoma ate nga netubatuuza netubagamba bannange muddeeyo musome twagala ministry ngerimu abantu abasoma abasomye netubakwata twalina omusajja bamuyitanga kyomuhendo Criven gyali era kati manyi nti program ya Julius natugamba ng'alina essomero bayita Bright Hill Academy netugenda ere tumugamba ffe katukole promotion y'essomero lyo otusomeseza abaana nolabanga kikola kati olwo ate nze nvuddewo wano bampadde omulimu ebukuya ndi social worker ebukuya mu kitongole kibayita Kitokolo Health Project kakati natugamba it's okay ne tutwala ne tuyiwayo abaana bamukadde Mulangwa bamukyala Mulangwa bansamba James Baroni bakanwaji bakiguli bangi bakrisi nembatwale iyo bangi ne batandika okusoma ya basomeseza bwerere feno katukola promotion mu banga lya mwaka gumu twa promoting essomero ne tujja ku baana 40 eringira abaana 10 kakati olumu tuba netulabanga naye tusobola okukola something better than this lumu ne ngende ewa Musumba Kalemera ngane but we need our own school ngende ewa Kalemera twasula tusaba overnight kati bwe twamala okusaba enkeera n'enzira y'ekitokolo ebukuya bweva ebukuya nenkomawo kakati waliwo ekintu kino nakati newunya Katonda bwakola ebintu twali tutaddewo nti programu yonna gye tunaagendangako chairman ajja kubanga amaze ogisayiningira nga se chairman ate tegenda kugwanga bugwi kati ngenda okukomawo bwe nti kwolwo bagundi lwe baafa ojjukira Dr. Mubiru abataso bagwa mu mugga kati ko ogwebusunju kati kwolwo twayitira busunju ffe twakulemberamu nga bo tubavo in fact twabayitako ebusunju nga bali omuchomo ffe netukulembera nga tuli mu kasuzuki kaffe bwe tutuka ne tulaba ne katukuba akakozidde bo be bavaako emabega ne bayigira nako kakati ne tugende nengenda nfuddeyo ku sabbiiti navagayo ku Friday navagayo ku sabbiiti ngenda okutuuka emasajja gye twali
nga nasanga aba remnant crew bali mu Kamunyembo bagenda kumuna nga ani aba eno program ani yagisanctionize chairman nga tagisanctionize yesebu naye olwokuba baali mu mudu ezigenda nayingira buyingizi nenaaba nenkomawo netuyingira netugenda ninga obusungu obundiko nga bubumbujja netugenda yali nsaggu wano effort eyo yali nsaggu Butega kakati netugende Butega netuyimba gundi bulungi nnyo naye n'abesomero twalitambulanga nabo naye bwe tumaliriza baali bafumbyewo emmere tuba tulya emmere waliwo omukadde bamuyita mukadde nalukola yafa kati nomulala bamuyita Makumbi ye gyali mukadde Makumbi kati naye abeerako ku programs zino kati najja naŋŋamba ti eryo essomero lyammwe koze lyaffe bwe tubakwasa essomero eddala musobola odiddukanya koze tuliddukanya kakati netugamba ekyo tulisobola netukwata natugamba mujje essomero weeriri kati mugende muwandiike mulisabe kakati nembugamba Katonda atwanukudde era bwe tuva ensaggu nze naviiramu nateete nenninye ezigenda empija ewa Musumba Kalemera nemugamba Katonda yanukudde okusaba kwaffe tufunye essomero netudizayininga ebbaluwa nga tulina ogitwala ku bulabirizi ewa Musumba yali Musumba Sendabula by then Musumba Sendabula yes yali ku education yali omulabirizi yali Sendabula yali kaji yali Sendabula nga amulinako education yali Musumba Kaggwa oyo twasoma naye nga ate omuwanika ebugema twalina ebugema ng'omuwanika ye mukadde Kiggundu yali musomesa waffe najja nankumbi naye nga batukwandike tuwandike baluwa n'okulira bakolira bakomande nenjitusaayo naye nziruse ebbaluwa ekireka sinnalaba na ku ssomero beefaanana kakati nve ekireka tukkaweetu nzireyo ekitokolo era ebbaluwa gye bampa nagiwa mukyala wange ye yagitwalayo wa enanziga alina okugitwala enanziga abenanziga bagitwala ekikanyo mu church board kakati by the way navaayo bwenti ebbaluwa nze nagitwalayo nze nagendeyo okubagamba nze nagitwala mu okubagamba kubanga ekiteeso kyali kinaba kuva kireka kati bwenziruka bwe ngendayo nasanga omusajja gwe bayita Nakibinge Wilson omumanyi muwulira yali akola mwandu wa biseera ebyo yes kakati Nakibinge ne Nalukoola bafiiriddwa maama waabwe nabasanga mu Basanja ne ku ssomero saakyamayo nenzija kati bwe ntuukayo bambuuza ebibuuzo mmwe munaasobola okuddukanya essomero nti gw'oli musomesa nti nedda by then nali sinabona kusoma busomesa naye ng'olina gundiyo namugamba kimu olina degree eya theology gye njirina namugamba kimu otambulira nemugamba nti nsobola okusomesa lwaki osobola okusomesa musajja Nakibinge yankuba ebibuuzo nti nze nsobolera ddala bulungi nnyo okuddukanya essomero kubanga tata yali headmaster naseka nagasi kumuuza byatatawo obiyita byansikirano si byatatawo mbuuza gwosobola okusomesa ko nze nsobola kubanga tulina ttiimu y'abantu bangi abasobola okujjana ne basomesa bo basomesa nti nedda naye ku nkomerero ya byonna obulabirizi ne butuwa essomero naye ngenda okutuuka ku ssomero bassebo ne bannyabo nga Ssubi nga Kasubi mwali mulowooza bizimbe bya twali tulowooza nti bizimbe mugenda kutandikira nga kuliko ekizimbe kimu n'okuggwa tekinnaggwa adwa yali ekizimbe temuli nzigi temuli floor temuli mbaawo balitukwasizza balituwadde kati bannange baŋŋambye gw'olina omulimu gw'osobola okuleka Kisula ali Buddu but then yali ndo bavuddeyo ng'ageze ku top radio kakati Kalemera ali mu mulimu gwa buweereza ngamba Katonda wange kakati nayenga the things dilapidated atenga we have already committed ourselves nga tulina bodda w'abasajja bali you have to shoot all your arrows okulaga nti no you are determined naye nebaza Katonda nti twagumirayo kati otolwo nakawasa mukyala wange in fact mukyala wange by that time
naye kirungi yali musomesa naye nga mukyala wange by then ali lubuto lwa myezi 8 bambi omwana asooka olina bameka nina abaana 8 1 2 3 4 5 6 7 8 abo bali biological naye abali mu ngalo zange balinga 14 boyongera ku nina n'omukaaga abamukulu wange kati abo bebana sajja katonda gwa wadde obuvunanyizibwa katonda nampadde obuvunanyizibwa okuza oli mukuza oli muyigiriza kati abaana abo bentambudde nabo naye mukyala wange yali mukazi mu malirivu in fact yatwala ebbaluwa muze bwemala okugira yasooka okutwala ebbaluwa ye nadde natwala ebbaluwa n'atuuka ku ssomero nangamba naye omwami wange omanyi gye tulaga konze simanyiyo kyokkola nga tumaze n'okutumya emmotoka eri ku mulimu maze okulekulira by then nali nfuna omusaala gwa mitwalo 38 1998 kakati lyerina essomero lyaffe lya Nanziga SDA Primary School olwaleero liri mu baana bameka by good twalina abaana abagenda mu 500 lockdown bwejja netukuba netuddayo ku 90 naye kati tulinye tuli mu baana 300 something. Wow. Yes. Omulimu gwa Mukama gugenda maaso. Gugenda maaso. Abaana abayiseewo bokka nga babatizibwa bayitirivu. Amina. Naye nga twali mukyala wange yali mukazi mu malirivu. Namujja ku mulimu gwafunamu by then yalina omulimu nga yakafuluma mu busomesa ng'afuna emitwalo egi. Ena. Ne mutwala nga tafuna musaala. Ne tukuŋŋaanya abavubuka be twali nabo nga tuyimba ne tubaleeta. Kati bwe tugenda okutuukayo bwe tube pa abasomesa abaaliyo. Esewo. Ne balekulira bonna kati nengenda nendeeta abaremunanti kulu nembaleeta nembateeka bwe pa tutandika okustendeka abaana naye ekyatuyamba kyali kimu bagenda ne bajja nga boogera luzungu ekitegeeza lina essomero lya bulabirizi Nanziga SDA Primary School yerikulembera eridukanya ku lw'obulabirizi akadde tekasobola kutekereza kusukka wano Mukama kewerekedde ate nkiraba ng'okyalina na bingi nnyo naye Mukama Katonda ebyo ali bituwa olulala anaatusaasira ntanda ki gy'osibirira omulabi kakati entanda gyesibirira omukulu gwange eryemu kintu kimu kyendabye Mukama kyakoze mu bulamu bwange ebintu ebisinga obukulu mu bulamu bwange abimperedde bwereere amiina ebintu ebisinga obukulu mu bulamu bwange Mukama ebyobugagga Mukama abimperedde bwereere ekisooka okusoma kwange kwonna nze nesasulirayo diploma gye nakola mu busawo yokka gye nesasulira ebirala byonna Katonda abinsasulira kakati ekyo n'okiteeka ku mabbali nti bw'okola ekintu waliwo ekisinga ssente waliwo ekintu ekisinga ssente mu bulamu obugagga bwe nafuna ewa munyagwa saabugula na ssente naye kati kwe ntambulira ekyo n'okiteeka ku mabbali abaana nze kino kinnyambye olwaleero twakutandikawo ekintu kye bayita Friends of Remnant Crew Empowerment Force Friends of Remnant Crew Empowerment eno etuyambye okuŋŋaanya abantu twalinawo tulina abaana betulabirira abatalina abali less privileged abasukka mu 150 naye nga bano osanga omusadde ng'ali less privileged naye nga bw'omulekawo oluma tumuwadde chance tajja kusobola kati abo ne tubaleeta ne tubagamba mumanyi nti jangu osobola okwegulira emmere nti nsobola jangu osome kati olwaleero mwe muli abaana abaweereza ekkanisa tulina abaana abakadde b'ekkanisa nga twabafuna bwe tutyo tulina abaana nga bali mu bifo ebyawaggulu nga twabafuna bwe butyo kati abo bennyini ate kati be baligamba nti nze nja kuweererayo omwana nange nja kuweererayo omwana nange nja kuweererayo omwana right now abayise mu nkola eya force bawera abaana abasukka mu 5 abayise nga remnant kwe ebalese mu ngeri efaana bwetyo abaliyo right now bali 150 mu something kugamba that is a satisfaction Mukama gyatuwadde agulumiziwe Yesu Kristo omulabi waffe omulungi atugumiikiriza ebbanga lino lyonna asobodde okwota programs zino zonna okuva bwe twatandika ne muganda waffe Bukenya Hannington
nkakasa nti tulina bingi bye tusobodde okwetwalira. Amina. Era okusaba kwange nti n'ebigambo ebyo byongere okunywera mu mitima gyaffe bitusiikuule naffe tusobole okufuna okuyaayaana okw'okuweereza Mukama. Amina. Kubanga nsikiriza nti nno Mukama Katonda waffe ayogera naffe ng'ayita mu bantu be mu bibya bye eby'enjawulo. Amina. Kale gwe akwatibbwako era gwe alina kye weetwalidde, Mukama Katonda akubeere akusobozesa okuba ng'ositula okuva awo wobadde owagamidde ate okuba nga weeyongerayo n'obuweereza bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Katwebaze Mukama Katonda nga tumaliriza. Katonda kitaffe omulungi atwagala ennyo, tusiimye ennyo nnyini olw'obujulirwa buno bw'otuwadde okuyita mu muddu w'Obukenya. Era tukwebaza olw'obulamu bwe, tukwebaza olw'omukululo gwe, tukwebaza Katonda waffe olw'ebigambo ebyo by'omusobozesezza okwasanguza. Bingi bituwadde okuzibulwa amaaso naffe ne tulaba nga tusobola okusituka ne tukuweereza. Kubanga bw'obanga okikoze mu bulamu bwa Bukenya ate ffe naffe osobola okukikola kubanga oli Katonda akola mu ffe ffenna ng'okwagalako bwe kuli. Kale Taata Katonda waffe ne munnaffe oyo abadde atulaba ne bannaffe abo bajja okwota puroguramu eno ku mikutu egy'enjawulo bonna tubasabira Katonda waffe omukono gwo ogugolole gye bali bonna ffenna otuteekateeka olw'obwakabaka bwo obw'omu ggulu. Kuno kwe kusaba kwaffe mu linnya egganzi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. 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 Sebo Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mukama yeebazibwe. Akuwa omukisa mirembe tusiimye nnyo nnyini. Amina. Omulabi waffe tunaddingana nate mu puroguramu eno eddako. Beera bulungi. Bye bye. Amen. Bye bye.